zula amazima kwa chana ya fea zula amazima express kwa tuwa tuwa ingi deo ato kulala na tuku kutambira umba ukakanda the unbelievable guy the guy that you mama ondia baota atenga program ya feno ojisanga ku YouTube yoka ya zula amazima express to ina TV kwa jisanga to ina achiwa de ya government ya wade reta waka nyambele kini simanyi ito yopo TV ya ayo simanyi ukende simanyi representing ama gao simanyi replacing ama simanyi tasa nichi simanyi tasa nichi yes tamanyi na kumanyi otherwise the saga la bafuge ntinate kote ndio mujengo ate bichi programu yange sigenda jiteka ku TV yona egenda sigala ku YouTube ngabwe twachitandika change na mwiso utetwagala bantu kala mabere so otherwise mbera uma kwa kanze unbelievable guy the guy that your mama wanted about to era mtezo kola Derek gwetu era tukukuta na yata ekirala bandange msabire nyo kwa kama kwa Buganda msabire nyo ani Baba sangali ambogo msaliri nyo sema kwa kilo otherwise bintu binje bili mkutuka walo story kusema kwa kilo it's so fragile usawalo genda kwa online media mwabaga lukumanya story wetu usawalo genda because otherwise msaliri nyo sema kwa kilo usawalo genda kwa online media chana jaweta online media usawalo kukunonya walo story yo mwabaga lukuganda na wabaga nizeli uji otherwise mwongeno kusawira sema kwa kilo ngawe mkugambia abantabali Oman abantabali Abu Dhabi abantabali Qatar abantabali Jordan abantabali Kuwait, abantabali Bahrain, abantabali Australia, omulongo mu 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 today I'm a very I'm in a very fragile case case the more is so fragile so we are here ngoli muzadde ngo at least obango no mutima this is one of the cases wenzo kubanga tonjagala ngo moto wenzo kubanga tonjagala program ngo moto ngenga na ye take time to listen this case so fragile naga manze program zinakola soka kuno onyeleza ninda na the bottom of it otherwise mwabali ye mujja kwa unyensi you will see what the world means. We will see mwabazadde abantu mu trust ina na abana. Before I go any further, waliwo chance to kidena mbanyi mwasili kila message ku program ile ya kwa ya DNA ya abana asima oyo mwana wa babirye nageza ko ada wa mwanga bano basokya mu checking DNA tena nge set za DNA sizilira so abamu ne musikira messages ku bana ababula no not abana ababula abana bebawamba kuba bali Saudi Arabia abana ababa wakuba cheyo the same za nyumu ndito bati bande the kids so ndogete bingi mu mutoya bi because bade ne bingi yokogera abana abo nange ndaba ku video kuri mtu wa yali atukirinde ko tebyani so siteka nyingi mu bichicho na atachikuru mwina bakanzini bamwe abatwala Boba linga baba owninga mulinga properties zawe omuntu yena bwayogera ku nkuba kye abala banga ibide mwafunye ne Catherine kusasira naye wali so simanyi esukese jibande tetedoka jinyingirira ada wasingi za nyindo za mu bintu bibataye ne sejendi umaru kakane the unbelievable guy kutubide ko nyo osi wa kasangati yangambi am the answer I have the answer, the solution of the problems is Kobana. But to make a point, now I'm a silica and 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 Ano jiba limo mchere, jiba limo mchere mchere sikoni. Ndo, jiba limo mchere. Walo jiba limo mchere, ringo nati nangonge, chibimba. Aha, walo mkafande, ali chibimba, yanko lende keche na ajiteka kubasi, bangambi yeri mkubasi tamino. Uwa yeri basi. Namaiba basta mino yingendo kuchima keki yange ya indi so ba bafande mwenane bakafande mwenane bagala nyo abakiriza abagamba nno bayambye ko kole ibiri mwe jenja uno mwe bale mwe bale da so I've said a lot kasubire tino de munyize tino jogende bingi mu intro yange but I had to say it so mama je bale ko alisa amanya mushinda na mabuse ani na magende justin nyabo je bale ko
Ambulance. Yes, okay. Mama. Okusinziira ku muwala wo bwe yankubidde essimu era bwe yantuukirira ebintu bye yannyinnyonnyola namugamba naawe olina okubeerawo because omwana kasoke mbuze kyekyaliwo nga zisinaba kugenda ku muwala ono bye yannyinnyonnyola nti kyekyaliwo oba waliwo kyaliwo ssebo Omwana oyo mukubula gwagenda ku kyaki sanga wamulekawo wano osanga mmeka namulekawo saawa nga ttaano benogenda ku kyaki kyaki wavaayo saawa kitegeeza kuba ngaova mukaaga kitundu watuuka nga nkumusanvu that's the difference of 2 hours omwana ono mukugenda wali wamulekera ani namulekera neighbour ne banne nga bazannya mama omwana ono gwe mukugenda mukuzannya n'abula wategeera wayiseewo bbanga kingamuze bwe nakomawo saawa ogwo musaala ngeri yali omuto n'okumuwa ekyokunywa ngaako niyo nga ne munoonya nga simulaba nangamba ye alazeewa essaawa ezo muti baleko neyeekere naye nga taata yakulekesaawa omwana muto nno myaka 3 olw'omwana abakyali muto kuba nali munoonya bwakomawo bwenkomawo nga muwomuwa ekyokunywa naye nga nnoonya nga simulaba nangamba mwana nengenda kumba neyibaaba abaana tetumulaba kwanzeyi alazeewa nange muti balegunneeraliikirira kubanga mwana muto tatambula geera wala tebasamba kapiira nange nengamba nengendawo kyeyamaani nemukwata lipooti nti omwana abuzeeko kati nendaba naawe waliwo ekizindaala okumpimpyamu netulinda aliko okunoonya omwana taliko okunoonya omwana naguno guliko omwana yakolaki omwana yabula wagendakoko ku poliisi oluvannyuma lwogenda wakyamaani bikibikibiki wenagamba wakyamaani yakyamaani nanga mugenda ku poliisi ngenda ku poliisi poliisi wagenda muyaawa poliisi nagenda muyaawa ne Kampala lwaki wagenda ku poliisi yaoli Kampala mufo kya poliisi ezikuliraanye wano poliisi za wano okumpi kyozira kutuyamba nalowooza njeyeri ewala yenda kolaki enanyambira mu nsonga kubanga omwana muto abaana bakola ennaku ze babasaddaaka enabangendeyo nga mmanyi nti banaakolaki bananyambulyamuyako ku nsonga eyo y'okunoonya omwana naye nakuno kuliko omwana akyambuze ate nako tebananziramu poliisi yakugamba eki bangana bagenda kulya nga babooliriza omwana ono mukubula ongambye wamulekera banne banaabazanyabanayibi awo bulijjo mbe yamulekera balekawo bulijjo nga bazanya ne musangawo nga bali bulungi banne bagamba ki banne bagamba waliwo akamuvubuka omukakulukulu bagamba twalaba omusajja ng'amuyita n'amusitula yabeera muwosiriki naye omusajja yali musajja muwanvu mbu kubanga nsambulabako ngakutte ng'alina ekiwalata ng'alina n'ebirevu ngaabaana bwe bagamba naye sirina kukakafu wenamusitula namutwala ku dduuka
mwana mbuku ya spiritu wana kwa mwana hii agamba ya mwana wagamba wagamba wa mwana nze saraba wetewali uwa saraba uwa mtu hee saraba uwa kumanga ya kana kange kagama mganti wa msaji ya msitu de ya madafana nganeke eki wanata nganeke levu na msitula na mtu wana kukuli lize nya kana kwebale ya zanya na hii ya mwayo gela ok katika mbuze mama omwana uyo vanyuwa loo kumanya tino umwana kwa tuwa gila kwa katisa zina abuze umwana banga chini miaka ya ebili echi amaze miaka ebili kwa chini nga abuze miaka ebili nga abuze so umwana uyo yali banga chibo ya uwe ya kudia miaka yali esatu umwaka yali esatu mwabanga amaze miaka ebili nga abuze chiba chitegeza katisa zina kwa mumia kendeka etata siwe chini mwese ok ebange lyo lyo nalyo nalyo na mubadde mukola wochi sebo mbadde tunonya omwana tunonyeza omwana tunonyeza omwana naye omwana atubuze tetutudde butuuzi emyaka ebiri nga muno nyoma tunonya omwana mwana abuze tetumanyi otulimulaba tetulimulaba abamusala dda tetumanyi naye tunonyeza omwana omwana atubuzeeko sebo omwana abuze munnange omuzukulu abuzeeko omuzukulu abuzeeko munnange omuzukulu munnange abuzeeko simanyi munnange oba ndimulaba I feel the pain mama mponyeko mponyeko mukama oyo mponyeko munnange kati jajja omwana ono gwe ebbanga lyonna naye wano wali owulideko abanoga mumakaya ne I'm going to go to the house. Ye baba muwala wange naye galo okukola ki omuntu alako naye ngamba ti omwana ono sinza mukuwa nga maama w'omwana taliwo kubanga omwana yakola ki yamumulekera yamundeka nyinza tyokwata omwana nemuwa nga taliwo era saakola ki saamuwa naye abaana be baŋŋambye naye ndowooza bayeye abaana baali bamumanyi jaliato kuja kwa nunga bana bamumanyi oba baita bamumanyi lote baita bamumanyi so bainzo kwa kati bamuwai liza baita bamulaba baita bamulaba mpako aguwageza koko ugeenda yu agenda yu wachi ya chito wagenda yu kwa mkono mio na mbuzo wai mbuzo kule ya mbuzo nganyi kwenye hali sa agenda yu kwa senza agenda yu kujia kwa chenina kola kukubi la mama we simu ajia koleji atariko kumonyo omwana agenda omwana omwana omama wa muko bilo nga wayisewe mbanga kimwala wa muko bilo wayisewe mbanga wayisewe mwishe mwemu kubanga na wayisewe mwishe ngemu lwachi lwachi watwala wiki muko tegeza mama omwana atino omwana wezi omwana wewe yali wana mwale wange yali wana naipa mwale nga ya yuma wanukumbi ya yuma kumbi si wana nyo era kukwe simpe chikwenda gisa kukwala na kubili sato kugama mama omwana na wani ekiri eno gotoloza mu mwana wako kumunyeza wina yinga nonyereza nga nonya manonya yaka situdde sitama nyali situdde nga nonya omwana nabi situdde butuzi na yinga nonya omwana na yinga gano kula nga giganye kwenze kambiyonde si waje atunyonyera yo omwana nyali nga tumola wanwala vika mbuwa wabale mwanyo kuya mba wanaita ono wakike kizinda alo polisi kubawa polisi na nini tukusini mama yeye ni zidamu mtu mwana lakisi lakini kuna kabiga aje mama kati kuchanga miaka 2 yoyo na yona yes police echano nyeleza paka kati hadi bali kati zimu tumunda na yoko kugenda ku police bada yoyo bashia kwa sha police echa police echa echa police za na kuna kulike echa police za mwana watu talabikanga tata wawe ya liyazize koko mumi yake vige njocha mwana avuza tata ya liyazize koko wanunga mbuzo mwana
oba muto mwana we okulaga obulumi mbona yayagala omwana we anti yayanga ayagala wawe yayanga yamusabye ate ngaolitaliwo ngamba kucyama omwana akula tata yali alazeeko mbu ogwo omwana onakyamusaba simulabangako simulabangako nti oba ajye ewange nyazaala wange ajye tulabe omwana tusale magezi y'omwana abuze tubegatte babi etaze kyava kubira mukazi w'essimu agende yalabe ate munagenze nkubye ebyango nkudde ku izindaalo ngenze ku polisi tajjangako kati munanga omwana yakula atya tukwatagane tunonye omwana maama bw'olowooza nti nno muzukulu I don't know how to frame this word. Nesaga chibirinyo so rough. Olowooza akyali mulamu. Olowooza akyali kusimanyi kubanga akati abantu babalala babaana babasala. Oba oli kubedi olaba nti omwana w'omuntu bamusaze oba bamusala simanyi. Era ekintu ekyekinjogoza nga nti omwana wattu bamusala. Oba ndisanga kiwuduwudu kubanga basala abaala nola kutindika abaana abasaze. Kati simanyi. Mwana watu wajaliyo mataliyo, simanyi munnange, nange ndi wano tunula butunuzi. Uli. Kuchalo kuna lo mtu kwa liyo wana nangana kona ye. Like. Nosobolo kunga manti nubaya sobolo kuhuza o mwana. Ha, banake. Sina mtu wangu wengia kuwa la gana ye kubango. Njaliyo kwa lo mwana wange. Omwana wattu simanyi sirina gwe mbalagana naye ku kyalo sirina naye omwana yabulabuzi simanyi yani yatwala mwana wattu simanyi yatwalako mwana wattu banagenze simanyi kubanga sina muntu ntwala ku kyalo. This is one of the kind of the cases that I've ever done. Ndetse kuna kakokesi luna eh it's so fragile, you know what I'm saying? With time you will know why this case is so fragile. Kanzile eri mama omwana mukwano. Bwe mama bwakutegeeza nti omwana abuze, kyakutwalira bbanga ki okukuma wano? Nemugamba mama, omwana wange yabula atya? Ngangamba yali ava ku chaji. Wava ku chaji. I feel the pain, my husband, I think. You can feel that pain. Wava ku chaji. Agenda okudda anoonya omwana ngutuufu ng'omwana tamulaba n'abuusaako ku baneyiba mpo nga buli omu amugamba omwana owenda ali awazanya ne banne kati n'ababuuza nti oba omwana alina bwali obudde bwagenda okwongera nga talaba mwana mutuufu annyonnyola ekifaananyi nga kya taata w'omwana omwana oyo nalina omusajja n'enfumbirwayo naye nga bw'omanye ebyabasajja omusajja nga ntulugunya okutuuka lwe nabe nereeba nembera omusajja nabaayo omwana ngenga muto omusajja n'ansaba omwana omwana ngenga muto nasobola mumuwa kati nembeerawo nengamba mama kamulekera omwana ngende njiyo obulamu neŋŋenda nembeerayo nga mama muweereza ssente z'omwana omwana awuze magambo omwana awuze naye mutuufu mpulira nfuntira kutuma omutima gunyuma
Mulipo mulio ina chirozo tu numana mulamu oba mulonyezi ina chirozo tu nacha. Amuna so loko uza chirozo tu, it looks stupid. Ina ye. Uza chirozo za konti umana ange mufunza nchimani umana ange jari mulamu. Jari mulamu nchihulida. Jari mulamu. Na hengo mte magunu. Mte magunu napoli lafa. Tata nukuvayo, kuvayo watata umana. Chari chitiamu, were you like mari mayomba nyo, mwavayonga mukaniza, wavayonga wasiza, nyeganyo kumanya? Tata umana, tuacha akalana, tuali tuazimba, ngabono gama anti amaka. Na yu misaki ulinga aline kiyogo, aline obwenzi, nga wakazi lenini abaleta mungu yangi. Gwesa was no church singo kuluma mwana maka musaji. Echinu masina kama wana wangu. Kubanzi na muta ne mumala ne muta. Kudu ya mtisa mubi yona sinu za mubi. Na yu mwana mbiyo. Kumiyake video chayi na yesu vio ufumu mwana. Mwana wei. Kikuzi njana na mwana luwa ufu God is it. Siba nenya. Sebo tukwete kwa wawo.
Mama chicha wandi agadde kwe ngamba no muwala Jukiga mwana we. Yo
Nagenda mu mbuuza nabo ne bangamba ebintu bibakwata kunze manyina omwana wange. Mwe tebamulabangako? Tebamulabangako.
soka tuma no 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 kome kereza nga chidi yao dote gende mwana wali simanyi wali simanyi wala ya mkweka wa wala ya mkweka na emu rwaji mwesiba nyo kumusanje watifu gana esi ya mwina teki soboka era singa na ye anonya omundu ya na mwono mwono wala ya ndiwa tuta kupolisi singa ya ino mwano wala kasongo wala wala msanje singa kati watianga kwa vanga wangu kati chambuze watia kwa agama tino ya mwina oba okte watia wachi umutu kwa agama nito vyeso nyonoga mwana ene tatawe kasika malo mwala wako nenga kasanti wali na yeche chineno echu wako mkumina mbanga kasima yu wali zana nenga santi kwa kasika manyanti wali nga mwumule nga anta mzogu lagu kwa basina na hika tinaka kulaga mwana tali ya mwana tali ya bibwa atena yotosa wala kubaira umandala nga toma nyungu mwana oba ya bibwa wa ya fao wa mwuramu ok program zula mazimaka miendejo vila kuna haba nao mama ungena kumbauli sibewa mwana kutupazanya program ka ngende nguzo kubana tulabe ngele jitu sobulo kuogerezi ganyamu kona ho ndabe nabo waba sobulo kumpa version yawe because wano batu wakuba hizo creating a version yawe na hika tinangi kangende ndabe kubana ho toba hako chari umaru kakandi tuwa chari mta sokola David kuchari gena maso na program zula masini program zula amazima kuchana ya fair zula amazima express ngezinge abana bano bendi nabo bebana abali ne David elisera David beyadibwa kubanga mbabuza otherwise mteso kwa loja kunyamba abana bano olwa security ne obulungi because they are under age ne okwa respecting oja kunyamba babike ko gotola banga babivese kifu atena ogamba no lwaki because this is a serious matter so at least to hide their privacy so at least for that because na bazadde babwe nabo babadde banganye buying zamu so nemba kola chi nemba subiza nti no to be so we shall find the kids many 2 years nabanga nalinye ya maji naye muntu alanga bakamenyo naye muganda wange 2 years kasoke nkubuza mwali wo David nga bamutwala mwali wo mwali muzanya Nche chali. Abai kusimamia ngamene te chai wa David. Ndaga lo yogere ko nyo. Mwali muzanya. Jaja David nga mubalekedde. Nga agenze ku church. Ehe che chali. Au natuzanya ne David. Nga malika ngenende te chai wa David. Au ningenda okumuleta ne sango omusajja nga muwanvu muwanvu. Nga ye chwala. Ne sanga ayogera noti. Nga ayogera nono. We are there again. Oh no, David, you are going to know yourself. I am a Gambia. No, Buzo, no. No, na yego omusajja amulaba bulabi nga ine ekiwalaata neki nebirevu ebinene okay kati kambuze gwe gwe wali ozanya ne David ngona agenze omuletera chai omusajja najja na ngamba Bwagenda muletera ka sweet akomeo naye. Bwagenda akomeo naye. Jaja yakomao na David taliwo. Bena mumugamba ne mugamba mutya jaja. Jaja David bamutute. Bamugulire ka sweet. Umusajja akomeo naye. Ne mulinda ngo umusajja atakomao. Ngo umusajja amulabako nawe. Mbuya yali atwara David. Wamulaba. Umusajja yali afanana ake. Omujukira. Tomujukira. Tomujukira bwe yali afanana. Okay, 2 years back I think mwana moto ayinza okuba yali atajukira stele. Na yego omusajja yasitula ki? David. David. Na mugamba mutwala.
Okay. Like sweet. I think 2 years back. Oh, ina miaka emeka. Mwenda. Oh, ina mwenda. Kati miaka mwenda 2 years back, I figure ina miaka musawa. Yeah, ina 7. Hey, at least ainzo kwanga ye kachaju kila musajja. Naego wa muda mavulungi musajja. Lwaki tewamubuuza nti no waye David omutwalawo. Oyo na alemerako. Ono na alemerako. Nina agenda mukomyawo nina David akomyawo jaja nava kuchati na tamusanga. Natubuza David yaliwa. Ne mugamba ya ono yamuleke domsa jamtwali. Kati mpacha kumukomyawo teyamukomezawo. Kati mwemuli David mumu misinga. Mwali mumu agara. Nga muza nyena ye. Nata wali mtu mulala mutwala. Okay. Mtasa kwa ndoza sina chensola kuhuza bana bana chilala chona. That is the only information they have. Na mwema kakasa wa msaji aja na atwala ni? Na atwala David na mutwala. Okay. Mwali David ye mku mutwala. Teyakava. Kati mwa musubi za sweet na silika. Na silika na agena na musajja. Okay, understand. Uche uwezo na lwaki mbagamba mutaso kola kugamba nyo mwana okeira mugulire sweet. Mugulire byo kulya omusajja wajjo na musubi za byo kulya abana ba mumba. Nero mwana omuto. Ne bwa bali de na kuto lina musubi za era agenda mugenzi. That's the nature of it. 2 years. Okay, ndio maruka kana ile unbelievable guy that guy that your mama and about and tubade na mtaso kola David nienda kusoba fuba kisoboka chonna chonna mwagala nonye David mukomyo namo mubere begendereza omuntu bwajjanga na kugamba tugende nkuwe sweet tukirizanga omuntu gwotamanyi mukiwulide ate gwoli mwana muwala omusajja bwajjanga agamba akusemberera simanyi jangu tugende wali nkuwe sweet tukirizanga ewulide mbama na kulondoza mchira baba sadaka abana baba sadaka emitwe sibe kiri nawe tokirizanga ulide musajja bwajja simanyi tugende nkuwe sweet nkole bikite mukirizanga. Okay, bado maruka kana the unbelievable guy that guy that your mama and about when I'm to school Derek. I'm going to do my level best to pull up and you know I do nyake bibi mingi ndali kamenye nali nyamaje naye I will do my level best. Subscribing or you could YouTube be afraid or Zula Mazim Express. Kule nagami eno boboya gala wale story kwata kusema kwa kilo. It's a very big story. Masawalo gena kwa online media. No jidaba. Deni netukuku. No laba. Nibige tusawalo jigo. Kwa watusabiro wakawa kawa. Otherwise, sigenda kusuka wano. Mgenda geza kwa kulaba. For today, we'll stop here. But from here to genda. Tulabe wansawalo kulaba kutata omwana. Tugende tulabe tutandikira onaye pulire side ye. Otherwise for today, I respect you. Until next time, bye bye.